bakwatibwe. Buli akwata ku bbaati lye Karamoja akwatibwe. Bamuba muganye okubakwata mwenna buli bubizi. Obubizi buno bw'olaba obwesibye ebipande ebiriko Ababba Amabati mu Palamenti abakulirwa Ssaabaminisita Robinah Nabbanja, Speaker wa Palamenti Amongi Maama Kizigo n'abalala ba minisita okuli ne Kitutu eyakwatiddwa olunaku olwajjo avunaanyizibwa ku nsonga ze Karamoja naye ng'ate ba bossi b'ababede Ababba Amabati nga bakasajja tebakwatiddwako wadde bagambako wabula Kitutu yeye yakwatiddwa gwe basaddaase abalala ne babaleka bali obutaala ne chairman Nyanzi yabadde akuba olukungaana obukungaana olutwe oluli indo okwogera ne bannakibiina yakwatiddwa nga mubbi wa nkoko n'abaana bulijjo abeekalakaasa okuba nti Amabati agabbibwa gasasulwa n'abo abaagabba basibwe abeekalakaasa okudimandinga enkola y'amateeka ekole ate be bakwatibwa ne basibibwa wabula abo ababbi abafere abalyaka abalyazaamaanyi Ababba Amabati g'abaana be Karamoja bo balya butaala awo Uganda we okusoberera omusajja wuno azze ku Palamenti olw'obusungu obungi ng'alaba Uganda tuli mu katemba butemba abakulembeza batukulembera ate be batubba ate bwe batubba tebagambwako tebasibwa tebavunaanibwa n'abuuza nti kati ani anaatuyamba anaagenda okulwanirira ensi yaffe okulijja mweno nabe gwelirimu nga tewali kwe kugamba nti nze kitandika sina kutandika nange bwe mbasinze tewali agenda kukikola okujjako nze nyimuke n'agange gonna ag'ombuto nga jjeyo nwane okulaba nga Amabati agabbibwa abaagabba basibwa kati ate yagenze okubanja Ababba Amabati basibwe yuno yakwatiddwa yasubiddwa era agguddwako omusango gwa inciting violence unlawful assembly wamu ne nuisance gy'emisango esatu mbuno ogwokuna ogw'okutulugunya eddembe ly'ebisolo kyokka Embizi ze baamukutte nazo abapoliisi baazisaze edda ne baziryo omucomo kwanawo ziraba nnene bulungi ate zibadde nsava kali kale bbe kati baamukutte ne bamusiba n'Embizi ziri wali wa poliisi mpulira akawoowo akawunya bali eyo waliyo evvumba eriwunya bali mu kusiika kabijji pooko era bakeesunza okukawuuta bagamba eyeekalakaasizza nga weebale Ababba Amabati mu musinga mwongere mu bbe n'abalala baleeta obubizi ffe tweriire ku nnyama tulwawo tulya kijanjaalo lubeerera kati ebyo bye bigambo ebyayogeddwa abapoliisi nga bakwata munnaffe era baamukutte ne bamulinnyisa akabangali ne bamuvuga ne bamutwala paka ku Palamenti n'ababuuza nyingire siyingira nti toyingira nti ate Embizi zange teziyingira nti kale tali tuddawa nti tutwala ku CPS otubuulire lwaki otwala Embizi ew'ababbi b'Amabati kati mbuuza bwe tubanga ffe abalwana okufuna obwenkanya mu nsi yaffe ate ffe tukwatibwa ne tusibwa abo ababbi abafere abalyaka abalyazaamaanyi bo ne basigala nga bakyayinaayina nga balina n'amagye agabakuuma nga balina ne poliisi eziggulawo n'eziggalawo olwo fana agenda otuyamba kiri ku nze kiri ku ggwe ng'omusajja ono bwe yakoze ffena bwe tulina okukola lukyo olunaku lumu ffenna nga tulowooza kimu nze kinsaba Mukama atutaase nze naawe tubeere nga tulowooza kimu ku by'okukyusa eggwanga lyaffe ojja kulabira awo nga nakyemalira tumukuba ennume y'ekigwo nga tabitegedde naye ate nga tumuwangudde oba ompulidde tujja mumuwangula saaga ate buli omu gy'ali addemu okufuna ku ssanyu n'okweyagala kale Ababba Amabati bakwatibwe bavunaanibwe abantu b'Karamoja nabo beeyagaleko.